Balamu gwe osse Tamale Mirundi nga bwe watta rediyo n'ogenda n'oggyako oxygen ye ng'otegeezezza Museveni nti nno rediyo tabawagira, n'ogenda mu ddwaliro n'oggyako oxygen ye. Mpuliriza bulungi ekya Tamale Mirundi, wuliriza bulungi. Sebutemba nga 11 posti eyo gye ntadde awo, navaayo ne mbagamba nti Tamale Mirundi Balamu ali ku lukwe lwa muwa butwa. Balamu ku rediyo 4 nga Lwaboogo ne Muhoozi Kainerugaba beegasse baagala kutta Tamale Mirundi. Ne ŋŋenda ne nkipositinga ku Facebook yange eya Suudi Lukwago ku September 11 2023. Wiiki 3 eziwedde nafulumya vidiyo, vidiyo eno gye ngenda obbakubira kati nga ŋŋamba famire ya Tamale Mirundi mufulumye Tamale Mirundi mu Uganda kubanga mutamufulumya muyina mulambo. Vidiyo eno nagita wiiki 3 emabega. Gwe bayita Balamu Barugahari atalina luganda, atalina mukwano, wuliriza bulungi. Baamuwadde ssente biliyoni 3 abatega obutwa. Neera ku radio 4 microphone gye mwogereramu ne we mukwatakwata entebe ze mutuulawo nga waliwo obutwa bwonna yabugulaagula. Neera Tamale Mirundi famire ye mbategeezaako ekintu kimu, talina bulwadde bulala naye butwa bwe muli munda. Neera abamuli bagezi famire ya Tamale Mirundi mumugye Uganda with immediate effect. Bwe famire ya Tamale Mirundi bamulaba vidiyo eno, mugye Tamale Mirundi e Uganda with immediate effect kubanga baamuwa obutwa Balamu. Kitegeera, baamuwa obutwa. Neera Honorable Lutamaguzi weegendereze.